Enkya ya leero disitulikiti y'e Kayunga ekedde kuyita kanso eyeetabiddwamu bakansala b'amagombolola ag'enjawulo agakola disitulikiti eno. Ensonga enkulu ebadde yakuyisa bajeti y'omwaka ogujja eya disitulikiti eno era ewatabadde kumala budde, minisita waabwe ow'ebyensimbi asomye embalirira ya buwumbi 57 ng'esinze ku y'omwaka guno ogugenda okukomekkerezebwa eyali ey'obuwumbi 55. Budget, Mr. Speaker, for next financial year, it is 57,503,000. Ssentebe wa disitulikiti eno Andrew Muwonge agamba embalirira eno essira esinze kulissa ku muntu asookerwako. Nga bajeti eno egenda kufa nnyo ku balimi oba kwaba abantu bamufuna mpola. Mu mbalirira ejja ebintu bingi ebigenda okukolebwako naddala okuzimba ebizimbe eby'enjawulo ku masomero, ku malwaliro nga kw'otadde n'ekizimbe ky'abalimi. Tugenda zimba ebintu bingi era nga tugenda tutandika n'ekizimbe kyaffe ekipya ku ddwaliro lyaffe ery'Ebbaale. Mulimu n'okutandikawo ekizimbe eky'abalimi e Kayunga mu tawuni nga tulowooza kino ekizimbe kigenda kuba eky'abantu bamufuna mpola aba batasobola kulentinga bizimbe bya bbeeyi nga bakolerawo emirimu gyabwe okusingira ddala egyo egituusa obuweereza ku balimi b'omu Kayunga. Bakansala bakkiriziganyizza n'embalirira eno wabula ne basaba abavunaanyizibwa okuteeka mu nkola ebyo ebikkiriziganyiziddwako. Kyenyongera okukubiriza bakulembeze bannange nti nga tufunye ssente ezo omulala zayinza okulaba ng'entono, kwongere okunyiikira okukamula obukenuzi ssente ezo. Era mu mbalirira eno emisaala gy'abakozi gitunuddwamu nga kw'otadde n'okusasula akasiimo k'abo abaawummula. Batwongedde ssente ez'emisaala mu bakozi, tugenda kwongera okuba nga tuyingiza abakozi abakolera Kayunga, ate ne batwongera ne ssente ezaabo abalekerawo okutukolera abaawummula, so nazo bazitwongedde okuba nga tusobola basasula pensioni waabwe. Ye kansala wa Kayunga Town Council Rehema Namulondo ayagala ne Town Councils nazo zitandika okufiibwako. Bwe baba bafulumya ebintu ebigenda okukolebwa, ffe twerabirwa nnyo era mu kino ekisanja emyaka 5 gye tumaze tetufunangayo ko yadde ka toilet mu Kayunga Town Council. Nga gavumenti eya wakati tennaba kuyisa mbalirira yaayo, gavumenti ez'ebitundu ze zirina okusooka okuyisa ezaazo okulaba butya bwe zigenda okuddukanyizibwamu.